Sabakabona obitegeera neyanziza era lwewampasizanga ebyangu obimanyi obanga nze wabeera omuziki nva buli kintu ekyo nga nkitegedde bulungi obitegedde ate kwaya webe sitagize bwetyo eyenzikiriza y'obuwangwa n'ennono nga n'omwami wange ono andi ku lusegeri mba siyina kye neetaaga kumanya biddako olaba ndi kantu kampi naye baabasibuukika ndi muzibu nange neetya baaba tusooke tulamuseko omukyala ali gawesa Senga Kulanama tusanyusa okulabako nange nsanyusa obalabako olujja bali kunyuma nakuleetera musajja kulabika waati obitegedde olujja okitegedde omulabye okalabye okalabye nzanditse mutya mukwata abantu babeeranga bagamba Sabakabona muto muvubuka tujja kulemberwa bavubuka lujja ndi musajja mukulu kirevu kiraba kiri mu nvi maama n'agamba ye lwaki ekirevu kireke abantu balabe nti oli musajja mukulu olime kubeera mwatu olijjo bakuyita kavubuka ndi musajja mukulu jjajja yogayoga emyaka 5 yewaawo myaka 5 tegibadde mibi gibadde mizibu nnyo mu kaseera kakanakyani natandika enzikiriza eno nga tewaliwo kintu kyonna mu kutandika ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokutaano omwaka gwa 2017 tibyali byangu ku lusozi walusensi nentandikiraawo ndowooza buli kintu kijjamu omulamu okubakulemerako ate lujja obuweereza mpulira nga nkyabwagala nkyayagala okwogerera obuwangwa bwange nkyayagala okusala amagezi g'obuwangwa bwange nkyayagala okutwala enzikiriza y'obuwangwa n'ennono mu maaso kati soke twogerere ddala ku mukolo gw'amaanyi ogutegekeddwa mu Masaka wano tuli ku lusozi omukolo gubaddemu abantu baffe bangi naye omunene waagwo ennyo bamuyita nabbona n'abakooza aligaweesa n'enzikiriza yaffe ey'obuwangwa n'ennono bakabona ne bannabbona era omutesitesi omukulu ebadde high council ne olukiiko olwa Greater Masaka olukulemberwa Ssaabatabiriza Kabona Mulongo Kato n'abantu baffe bonna nga bwe mubalabye nga boogera omukolo si mwangu tikubanga ffe sinnabeera nti tulina ekitongole mwe tujja ssente tukwata mu nsawo z'abajjajja baffe ffe nnyini ne tukola kubanga okweza emyaka 5 ng'oli bukulembeze si byangu abantu bangi boogera bukulembeze naye nga tolinawo omulaba tolina bulaba woolaba bukulembeze bwe naye nze nagamba lujja nti tujja gatta enzikiriza y'obuwangwa n'ennono ate tujja kukola omulimu gwe tusobola okukola kakati bw'ogenda ogutunuulira leero olabira ddala nti tulinako we tutuuse kubanga olaba amawanga ag'enjawulo weewaawo lujja omukolo guno nno gwatadde abantu ku bunkenge omukolo guno gwaleese ebizibu omukolo guno gwaleese ebintu eby'omutawaana bingi gwe tewawulidde nga bambika ku social media abantu nga batidde nga pressure bali bubi ne bagati akatugule kuba amawulire bagandi jjumba afudde abantu baleme kujja naye okirabye otya tobalabye omukolo gwatambula ngeri kuva ng'ennaku z'omwezi 2 nengenda mu Kalungu district olwo ntambula Greater Masaka nengenda mu Komansimbi nengenda mu Lwengo nengenda mu Lyantonde nengenda ekyotera nengenda mu Lakai district nenkomawo mu Masaka district Masaka ate nenkomawo mu Masaka city nsisinkana abakkiriza President General Senga Kulanama yasinkana abasawo b'ekinansi nze nsinkana abakkiriza era omukolo guno gubadde gwa nzikiriza ya buwangwa naki n'ennono naye obusawo bw'ekinansi kitundu ku nzikiriza y'obuwangwa n'ennono enzikiriza y'obuwangwa n'ennono kitundu ku busawo bw'ekinansi naye nga obukulembeze bwawukana Senga Kulanama alina obukulembeze obwe nange nina obukulembeze obwange era kati Senga Kulanama ali ku mukolo gwange ate lwe mwali ebusunju nali ku gugwe obitegedde abantu bampadde ebintu bingi
era simanyi kabona kato kyakoze amakulu gonna yali badde agakuŋŋaanyiza wano ne bagakwata omulundi gumu ekyambalo kino era nayambaziddwa y'obuwangwa n'ennono naye dizayina omukulu bamuyita Senga Kulanama yewaawo omu bwenti asitudde nakale butokalaba era yeye kakigagga kiremu nga kiri mu kamala naye munange akusinga kubya gukutte obitegedde saba amakula agali eyo gatuuke tugenda kuzimba essinzizo essinzizo ngenda kutalaga ggwanga lyonna nga noonya ssente z'okuzimba essinzizo era nkubiriza abantu bange abali mu Uganda abali ebweru wa Uganda abali mu nsi yonna nsaba kunziruukirira nzimbe ekizimbe ekyo ekinene lujja kyabalaze kya buwumbi 5 n'ekitundu naye ate nga nina okukizimba naffe tufune wakisire tusinziza wali speso owatali tugaa nti ate babeera mu ttale babeera mu nsiko babeera mu nnyumba za ssubi naffe tuzimbe enzikiriza eno lujja kakibeere ggwe wadde ng'oli musiraamu naye enzikiriza ekukakatako gizimba kubanga oli muddugavu tuyinako essinzizo eryo tuyinako emiliyoni 1,500 si ke kawumbi kamu n'ekitundu yes tutambudde kabona bugingo katongole Sabakabona akwagala tulinamu mukono gwa gavumenti nga tukubiriza gavumenti etudduukirire nga bwedduukirira abasiraamu tetuwa zonna tekola etya naye edduukirira abasiraamu edduukirira abakatoliki abalokole abaki naffe tudduukirireyo nga tuzimba essinzizo eryo nkubira akasimu 0772623884 akasimu akakankubira oba okuba esimu ya Senga Kulanama 0789675529 obusimu obwo mbulaba nga buyitawo wansi Senga Kulanama ojja mubuuza nti njagala kuzimba nzikiriza ate era yennyini yemuwanika era omwaliro guli ogwa wakati ogwokusatu yagweyama yagenda oguteekako gwonna yewaawo nze omuntu omu bwenti omuntu lujja ebintu bino eriyo abantu abavuma ne bagamba nti kapo ya amakula mwagala gatwala oba njagala nnyo gasitugalaba naye enzikiriza yammwe sijagala bw'oba toyagala nzikiriza eno kitegeeza n'obujjajja abo oba tobwagala oba oyagala bujjajja bwa Buwarabu oba oyagala bujjajja bwa Bulooma naye eddiini zonna tetuziganye zibeere okuba zaabeerawo yoyo pulezidenti jeno ate ye mukyala Sabakabona labawulira ku mulagira Jjuuko laba bakwetegereza oyo munabuddu gw'okuma omugenyi omukulu tweyanzege basebo ne banyaba omuntu oyo gwe mulaba mukulu nnyo bukya lubanga lwa Mmindi bukya tuteekateeka enzikiriza eno emyaka 5 situfunangako mugenyi bw'atyo bantu bakatonda bweza mwongere okuseesa ne gavumenti etandise okutumanya etandise okukola ki otumanya mumuweegala kubanga baali mutumye musajja mulokole baali mutumye n'agamba sijagendayo sigenda mu mbugo naye azze ku lw'abakama be sebo tweyanza nnyo tweyanzege webale nnyo webale nze sikuwakanya Mukama gwe watonda mbere ekyo kyeri wadde sirina busungu ku mutima toba kitange wakola nsobi naye ate saba onzikirize ssebo kuwajagira ebimwate kwebyo ebize bituka by'amaziga mu nsi eno nze gye ndimu otyo bwe wayagala Mukama nontonda mbere omuddugavu abaddugavu Mukama tumanyi bweyasindika emyoyo tukuŋŋaanya tukusinze nga tuyita mu buwangwa omuganda kusinze mu lukanda lwe omuteesa kusinze mu luteeso n'omunyankola kusinze mu lunyankole nze sikuwakanya Mukama gwe watonda mbere ekyo kye ndi wadde sirina busu
mutima toba kitange wakola nsobi naye ate saba onzikirize ssebo kuwanjagira ebimwate kwebyo ebise bituka by'amaziga mu nsi eno nze gye ndimu twali tukimanyi ayi Mukama si bujeemu nti oba nti twajeema twabuzibwa bubuzibwa ssebo sabo tusasire otuzeyo ku mwaliiro tukusinze nga tuyita buwangwa omuganda kusinze mu luganda lwe omuteesa kusinze mu luteeso